abatuuze okutuuka kutabukira poliisi ebadde egenze kugoba Hillary Mutesi ssaako n'abapangisa be ku ttaka erigambibwa nti lirudde nga liriko enkayana ng'abantu ab'enjawulo buli omu agamba nti yenannyini ttaka lino. Poliisi esobola kutegeeza abatuuze nga balina ekiragiro kya kkooti ogoba abantu abali ku ttaka lino ng'egamba nti lya Paul Badiru omusuubuzi mu kibuga Iganga. Wabula bino abatuuze babiwakanyizza. Lwaki batubonya abapoliisi b'Iganga lwaki batubonya okubalanga enguzi okwenda otutuluguunya mu kyalo muno? Yagula eitaka yagula mu luguudo wakati kabe yakwenda kunagani mu Kairali aye gana atuleta ku lugezigezi kijamena akayumba kakali mu luguudo nene emandu yona mutiba natulemesa akola mwena jja twetunde bwetunde bwa kumaini muje inese ndinangulanga buli lunaku uide mutugulenga. Poliisi eraba ensonga zitamye okusalawo okudda kabangali zaabwe oluvannyuma poliisi ekomyewo n'ekuba olukiiko ng'eno abatuuze balumiriza ssentebe w'ekyalo Muhammad Fundi okuba emabega w'enkaayana ku ttaka kyokka nga olukiiko luno ssentebe talubaddemu. Muhammad Fundi n'akulira abanazi b'amataka mu kibuga muno era nayiga ettaka lye bajja okunaga n'okutuluguunya. Jajano n'abasirikale abo poliisi yena kigo bayira mu kyalo muno batuluguunya ki abantu nga bataako emisango. Ono yamukuba ati munanze enumba yange kabalekanga kali awo ati tikaida kubaako. Ssentebe gwe tusanze oluvannyuma lw'olukiiko aleka empapula zaatulaze ng'ategeeza nga bali ku ttaka bwe baliko mu bukyamu. Kibanga ku itaka eitaka erikayanirwa eryowailaali Faisal ne yatunda mukaire we yaleeta mutawana RDC yabeeta bamwinono ebintu ebyo baadema okujyayo